Omusango gunsinga bwe ngutunulira gwonna gunsinga kubanga ettaka ly'omusajja nze nalitunda teryali lyange. Ontegedde bulungi. Kakati bandi ku beyiro naye katuddayo mu kkooti omusango we gunsingira emyaka 15 mu kkomera. Nsaba ogunsibire jjajja. Nkoze ntya? Ongambe fayiro gye bagenda okuwugira. Etya? Fayiro gyeri. Jjajja omusango guli mu kkooti era guba mu fayiro. Kati wano wozza oli watuufu. Eyo fayiro yegenda okubula. Gomanyi fayiro mekaze nakabuza. Gomanyi abantu bameka bentasiza nga mbuzabuza fayiro. Nze wano mbuza fayiro. Nakola ku fayiro eyo. Naye naabuliramu. Jjajja ekituufu bw'obuza fayiro omusango teguliiwo. N'otuuka olunaku lwa kkooti. Omulamuzi yennyini. N'akubuuza wazze kuwuliriza bano be baleese. Oba oyiseewo buyisi. N'agamba tambula ogende tolina musango. Jjajja ekyo ky'oba onkolera. N'akulaba ate n'akulaba nga gwe mutuufu. Jjajja ekyo ky'oba okola. Fayiro neebuulira ddala wano wozze. Gugenda kubula. Jjajja ekyo kikole. Ogugenda gwosanyusa busanyusa abajjajja. Sanyusa abajjajja teeka sanyusa abajjajja. Wano wozze fayiro egenda kubula nga fayiro ebeera bw'etya nga wendi. Kamba sanyuse jjajja. Basanyuse bajjajja. Bwe ntyo bwe nzize jjajja. Ng'ofuuse Yesu w'abali. Yesu? Ofuuse jjajja w'abali. Oyo alina fayiro yo n'ez'abalala alina zonna zigenda kubula. Nze mba mbataasizza. Nga gw'okoze nga Yesu waabwe. Jjajja kitukolere. Jjajja waabwe. Jjajja kinkolere. Sigenda kubula kati ogenda kukola bw'oti. Abakulu bo omaze okubasanyusa. Olinamu ku ssente endala? Ssente endala? Ssente bwe mbadde nzigazaamu era. Oyagala fayiro oba toyagala ebule? Era njagala ebule. Njagala ebule jjajja. Kati sooka ogire tulabe wano ssente zo kubanga omuntu oli alina fayiro yo olina kumuwa ssente zino. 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 Jjajja jjajja otambudde ntyo. Mala yo oyagala fayiro ate bagirabe olwekombewo. Jjajja. Fayiro oyagala ebule nga bwedda. Leka fayiro ebule omulundi gumu. Era njagala ebule. Lwaki okoleranga ensobi ng'ozze wano? Jjajja kuddamu ziko. Saagala okiddemu kikole ekyo. Oyagala okukola bw'oti fayiro eryoke ebule malayo fayiro ebule lumu. N'abalala bawonere ku ggwe. Lwaki oyagala bakujjukire ng'omuntu omulungi? Ye jjajja. Leka bano bonna bawonyeza obamanyi omuwendo ggwe. Mbamanyi. Ogenda kukola bw'oti. Lindako. Genda kukola bw'oti. Ogenda kukwata ssente zino. Otegedde bulungi? Ye jjajja. Lindako. Ogenda kukwata ssente zino. Ye jjajja. Oziraba bulungi? Omusirikale alina fayiro yo mumanyi? Mumanyi bulungi. Mumanyi bulungi. Okwata ssente zino. Okakasa nti azitadde mu nsawo. Mu nsawo ye. Wakakasa ssente wa? Mu nsawo. Mu nsawo ye ey'olugoye lw'ayambadde. Nkubuulira mazima. Olunaaziteeka mu nsawo bw'ati. Fayiro egenda kubula naye abule. Naye abule. Naye abule. Jjajja kkooti egenda kutandika kati ŋŋende. Situkirawo. Naye nziza jjajja. Afande, afande. Kati munnange tugenda mu kkooti nanti. Ndi mu kutwala fayiro obudde bugenda. Eno fayiro zange. Ze zino fayiro zammwe. Kabambi kakati badde nsaba onywe kacaayi. Onywe kacaayi munnange. Teeka mu nsawo. Teeka mu nsawo. Teeka mu nsawo omuntu. Weebale. Kale ssebo. Ne weebale kumbeererawo ombeereddewo teeka mu nsawo akantu. Oyo omulimu gwe gwa kutambuza fayiro. Sirina nnyonyo kyenkola Teeka mu nsawo. Era okuggyako nti ompadde buwi genda kukola ki? Kunywa ku caayi. Bambi mumbeereddewo. Teeka mu nsawo. Kakati. Nsawo. Gwe Kasirye, I've been in the courtroom waiting for you. You're nowhere to be seen. I need the files. You know it's late. Nedda nedda. Ono ono no. Ono nanyimiriza. What are you doing at the back of the courtroom? Nsonyiwa, nsonyiwa. Tubadde. You know it's a restricted area, eh? Ati wali mu nsawo. Genda mu kaguli koti yatudde dda. Kale. Afande kyekyo. Kasente ngende nkole photocopy za national ID ne file ezimu wano zeetaagisa. Kaleete. Zireete bulesi. Kiki? Kacaayi. Obadde otya? Anteeka mu nsi. Genda genda mu kaguli. Genda mu kkooti bakulinze. Otumalira obudde. Tugenda kwesootinga. Gwe. Kacaayi. Olina kuba mu kaguli. Genda omakinge sure nti atuukayo. Genda kwanguwa. Kale. Afande ate mbadde nkuyita ng'ompitako buyisi. Kati onjagaza ki? Afande kati bantwala. Bakutwale. Bantwala omusajja akawaŋŋamu dda ansalidde. Ansalidde myaka 7. Kakati kati baba bakusadde emyaka 7 nze binkwatirako. Ati kati afande omusango tewaguzza. Gwe wabikoze nakugambye. Nze nabikoze. Nakugambye teeka ssente mu nsawo. Kati Kati okutaka mu nsawo omusente bikwatako wano. Nagambye kwata sente oziteeke mu nsawo. Ati wazitaddemu, waziwadde oli omukazi, kati byakoze. Bikwataganira biki byoyogera? Tojja kubitegeera naawe, tojja kubitegeera. Ku mabeere emyaka gy'omusanvu bw'onoyisa obulungi banaakusalyako ne bakuwa. Bano bali bali eyo bali eyo balimazeyo myaka 2. Eggo oli awo oli mu kwoza sima myaka 7 myaka ki? Afande omuntu bagamba nti sente ziteeke mu nsawo, ziteeke mu nsawo. Nze sitegeera by'oyogera, gwe guma zibeera mu myaka ze myezi tomalya buseera.